nkukulisayo mukumulako tukyali mu programu yaffe akabbinkano ku Bukedde TV 1. Olunaku lwabazira tulabye bawadde emidaali, kaakati tukyeyongerayo. Ndeese ababaka ba Paalamenti, Honorable Kiyingi Bosawaali ne Honorable Patrick Nsanja, bwe tukubaganya ebirowoozo ku nsonga eno. Babaka abakyali abavubuka era bwe tugendedde mu kumula, nga mbuuza ekibuuzo: omuvubuka asobola okubeera omuzira? Asobola okubeera omuzira nkijje ku kinti bangi ku baweebwa emidaali n'abaweereddwa olwaleero, abamu baafa, abamu beebo abawumudde emirimu bakaddiye, ate abalala beebo era betusuubira nti gye bali baakaddiwa dda n'okukola tebakyakola. Naye nga abatonotono osangayo abavubuka abatonotono. Wenebuliza abavubuka bo tebasobola kubeera bazira, era kriteria ki oba kiki mitendera ki egiyitwamu omuntu okubeera omuzira? Tekinyuma nnyo kulaba nti oli bamulangiridde nga muzira. Kati olwayo sibiri kumi n'ena nga ebyobuzira oba ekimufuula obuzira akikoze mwaka guno oba oguwedde, naye ate ne bamulangirira bbiri abiri nti bbiri kumi n'ena kaaya yakusobozesa eggwanga okubeera bweriti ne bweriti. Lwaki tebamulangirira mu mwaka ogwo gwaba akikoleddeko? Kiki buvubuka bwenjagala onalibo nsanyi? Era okusinziira ku kibuuzo engeri gy'okibuuzizzaamu, kitukoze bulungi nnyo. Emirundi egisinga abantu bamanyi omuntu gwe bawa omudaali gwe balangirira okuba nti nno muzira alina okubeera nga muntu mukulu, oluusi nga yafa, oluusi nga yawummula omulimu gwe yali akola, oba munnamagye n'awummula. Naye era nyongera okwebaza okuba nti nnondese ku mulamwa guno. Gavumenti ng'era bw'ogambye, kyalibadde kirungi nnyo omuntu bw'abeerako n'ekintu kyakoze omwaka ogwo. Olunaku luno nga bwe luli nti nno luli National Heroes Day Celebrations, nga lubeerawo buli mwaka, omuntu oyo afune omudaali gwe, bamurecognizing, gavumenti ebeereyoko n'akasiima akalala k'emuwa. Ekyo kikulu nnyo. Omuvubuka asobola okufuuka omuzira. Naye kye tulina okukapicharinga ano Honorable Bosa, kyekyokubeera nti n'omuntu bw'abeerako n'ekintu kyakoze omwaka ogwo, kyalibadde kirungi nnyo ne batamulindisa oluusi n'okwonoona mu maaso eyo naye bamuwa ekirabo kye omwaka ogwo. Ekyo kigambo kikulu nnyo, era tugenda kifollowing up ng'ababaka, tutunuulire ddala emitendera gyennyini gye bayitamu omuntu okufuna okutuumibwa omuzira n'okuweebwa ekirabo ekyo kyaba aweebeddwa, kisobozese abavubuka okukola ennyo okwongerako ettoffaali okuzimba eggwanga. Emirundi egisinga abantu baffe bambi baggwamu amaanyi kubanga osanga omu n'akola omwaka guno n'omwaka ogujja n'agenda mu maaso ng'aweereza akola obuweereza obw'aba akoze, naye bambi gavumenti neyagala emulinde paka kufa oluusi ng'akaddiye. Eyo nsonga nkulu nnyo, tugenda kugifollowinga. Naye nga omuvubuka asobola, nga batulabye muganda waffe Kiprotich, yasobola bulungi nnyo okufuuka omuzira olw'okuba nti nno yasobola okudduka emisinde ebyo n'aleetawo okenjawulo. Naye abantu baffe kye balina okumanya nti ebintu bikyuse nnyo ate okuva ku mulembe guli ogw'edda. Ffe ng'abavubuka emirundi egisinga ffe tusinga okwenyigira mu nteekateeka zino. Nga bwe nkunnyonnyodde, tulina okusipiyahe, tulina okulembera entalo ez'enjawulo. Ate omuzira, omuntu afuuka omuzira nze okusinziira ku nze, ng'oyingidde mu lutalo, ng'olweyagalidde naye n'obeerako n'ekintu ky'otuuseeko. Okugeza, bw'obeera musambi wa mupiira olina okubeera ng'ogwagala okugusamba, naye n'otuuka eyo n'osamba nnyo n'ofuna ekikopo ku lwa banna abalala. Naye kati emirundi egisinga kati nga bwe njogedde, nga bwe ndeese ekizampu ey'omupiira, ojja kwesanga ng'ate ttiimu baagala yonna efuuke y'abazira so ng'ate musobola okubeeramu omuntu omu. Okugeza nga wano omupiira ogwasambiddwa Nambole Masa bwe yatebedde Uganda goolo, twabadde tugyetaaga era olyose n'oleete erinnya eryo. Eyo goolo tetuba kuteeba goolo eyo, obuzibu bwabadde buzze. Kati oyo olabira ddala nga muzira. Naye kakati ekiriwo, abantu baagala ttiimu eyo yonna nga bwe yasambye eyitibwe y'abazira. Naye nga waliwo ate ebyo goolo eri. Kakati omuntu abeerako n'olutalo lwalwana mu kululwana, ng'alulwana mu mbeera gy'alimu naye ng'alutandise bulungi, si mu bubi. Era njagala okukuzzaako emabega kakati gavumenti yaffe eno ng'eyita mu ssemateeka, emabegako eri waalingawo sivowoozi ezo nga gavumenti ziwambibwa ne zijja ne ziwambibwa. Eno gavumenti bwe yagenda mu buyinza, bwe bakola ssemateeka kye baasooka okugaana kugenda okukola obuyeekera.
sawa zino kimenya amateeka naye nga ne gavumenti eno yennyini eriko NRM yasooka genda kulwana lutalo mu 86 olw'ekiyeekera naye kati sawa zino bw'ogenda mu nsiko ogwo musango gwa naggomola nnyo olaba bwe tuva ku buwangwa bwaffe nga bwe nsoose okugamba tino abantu abasinga obungi babawanga emidaali olw'obuzira bwabwe mu kulwana entalo kati abasinga obungi bakitunuulira mu perspective eyo kakati olwaleero gavumenti eno bwe yajja mu buyinza ekyolutalo oyinza n'okiteeka ebbali naye omuntu yenna bw'agezaako okwekalakaasa mu mbeera gy'alimu oba etali ntuufu enyigiriza abantu ogwo musango munene nnyo era ffe bennyini paliyamenti twayisizza etteeka erya public order management bill n'okuyita obuyisa abantu bo oba nnyonnyole gwe omukulembeze oteekeddwa okunnyonnyola ensonga ng'ofuna olukusa okuva ku poliisi kati ebintu ebimu omuntu okufuuka omuzira tebamala kumugamba nti tandika naye omuntu kwegamba atandika ekintu atandika kkoozi eyo ngakyeyagalidde ku lw'obulungi bw'ekitundu ate n'akiggusa naye kati saawa zino bw'otunulira amateeka ago bambi agaliwo kati saawa zino gatandisa ate okunyigiriza embeera eyo njagala ngendeko ewa onalebubusa yes, oli muvubuka yes, ntambulira mu buufu bwe bumu obw'ekibuuzo ekyo omuntu asobola okubeera omuzira nga muvubuka tulaba abafunye emidaali abasinga bakadde eriyo abafu eriyo abanaatera okukaddibwa okuva ku mirimu naye nga ntunuulira nti abavubuka basobola okuweebwa emidaali ne bagikuuma kubanga nagwo gulinakairawo obukwakkulizo nti singa oweebwa omudaali naye ate maaso eyo ne weeyisa bubi omudaali ogwakuweebwa gavumenti erina obuyinza obugukugyako tugambe bakikola olw'okukuuma omuntu oyo nti omudaali gwe aguweebwe mu kiseera ekituufu nga tajja kugujolonga okusookera ddala nzikiriza nange nyongere okwebaza gavumenti ku lw'omulamwa guno ogw'okujjukira abantu abakoze obulungi gye buvuddeko ate n'okulaba engeri gavumenti gy'esiima abo abakoze obulungi mu kiseera kino yanga n'abavubuka kw'otadde gye buvuddeko nali ku mukolo ogumu bene ssaabasajja we yasiima omuyimbi mathias walukaga n'omukyala eyavaayo ennyo eyatandikawo ttasa omukyala oyo aha n'abawa n'ebitiibwa sa waliwo ekifaananyi kyekyandaga nti kino tekibagambye nti kati babasiimye mukomaawo mudeeka mwebake aa naye waliwo engeri gyekyabongeramu amaanyi osanga mathias walukaga zino ennaku n'okubimbabimba kuba ekitiibwa akirina n'ennyimba ze ayongeddemu tiyakoma wali wano wensinziira okusaba gavumenti nti abantu abakoze obulungi si nti buli omu ajja asobola okufuna omudaali naye waakiri laga nti osiimye kyakoze oyinza okumusiima n'ebintu ebyenjawulo omuntu yes kituufu bamwadde omudaali naye ng'asula ku muti ddala kigumuyambye omulamwa guba guvuddeyo bali abannabyewanga naboogeddeko bavubuka nno naye omuvubuka ng'avuddeyo n'akubuulira lumonde we gwe yawaayo n'obuuza naye ddala waliwo mu mwaka ogwo naye kuba kimulimuli mu mutima laga nti osiimye ng'oyita mu bikolwa ng'oyita mu mikutu emirala si nti buli omu ajja kufuna omudaali kuba nga nsinzidde ku bigambo bya ssentebe w'akakiiko akagaba emidaali general eri tumwine olunaku luno olwabazira lujjukirwa okwongera amaanyi eri abantu bonna ffenna bannayuganda okutongeramu amaanyi ate n'okujjukira abo abakoze ebikolwa eby'obuzira emabega gye buvuddeko kati wensinziira era okugyayo ekifaananyi ekyo nti abantu obongedde otya amaanyi mu ebyo bye bakola oyo akoze obulungi musiime kaleme kubeera kalombolombo nti bano baasomeddwa babawadde omudaali kiwedde end of the story gye buvuddeko twabadde ne mubaka munnange nga tusiibula mukadde wa honorable theodore ssekikubo omu ku baganda b'omubaka ssekikubo mukwogera kwe yagambye nti mukadde waffe yakola omulimu munene nnyo n'okujjanjaba si abakulu abaali mu lutalo bokka naye ne beene
Sakabaka Mutesa we yafuna obuzibu naayita mu mikutu egyo gyonna n'amujjanjaba n'amusobozesa n'okukola ki n'okusala ogenda mu buwa wanguze naye tannafuna mudaali kati omuntu wetuluba eryo tugenda kukola tutya bangi gye bali yes afudde tagufunye abaana bazadde n'abazzukulu bayimiridde kadaala ne bakijjayo mutereevu kati abantu waliwo okusoomoozebwa okw'amaanyi okuli awo kati wano wensinziirera okusaba nti mu kiseera kino newe balunaku olwaleero omuntu ng'avuddeyo n'akola ekintu eky'obuzira mujjeeyo musiime mu lwatu oba kuliko ebigenderako mukama yeebazibwe kireme kubeera nga kalombolombo kuba olunaku luno luzze luwedde n'obudde mubulaba buba lugenze naye nkya tugenda ku tunulira ensonga eno mu ngeri etya so kyekifaananyi ekyo kirina kye kinkomerezaawo nti abavubuka onalaba okyogeddeko nti NRA okuyingira mu nsiko M7 okuyingira mu nsiko Uganda teyalina tteeka likugira ndooza buyeekera constitution eya 95 erimu obuwaayiro obukugira ebikolwa eby'ekiyeekera oli ayingidde mu lutalo lw'ekiyeekera mu 8 nga yeeyagalidde kati muzira abavubuka olwaleero mwe muli bavubuka mubawulira olumu be bayinza okubanga boonoona ebikolwa byabwe ebyobuzira nti atandika ekintu mu maaso eyo n'ayongerako gavumenti etuyambe oba muntegeera n'atuuka eyo mu maaso n'ayongerako ate obuwakatirwa nti byayongeddeko biyinza okuba byebitta koozi ennungi gy'aba yatandika newakubadde ng'amateeka weegali olw'okuba ebintu bikyuse nnyo naye bakadde baffe abali eyo kabasooke ne kino bakifune bulungi mata ye mujulizi omujulizi obujulizi bwe butandika wafiira singa ogamba nze nfiirira ddiini n'ofa olwo ng'ofuuka omujulizi naye hiro ye muzira omuzira ha yes omuzira obubwe butandika katukyusa kikyuse ng'amaze kufa oba nfuna bulungi omuzira katukyusa kikyuse okukizaawo kati naye emabegako eri abantu be batwe balowoozanga kyoba olaba embeera ey'okubeera nti omuntu bamuwa omudaali posthumous ng'amaze okufa ebadde ekyatambula okutuuka n'olwaleero nga muganda wange bw'agambye naye omuvubuka okuddamu ekibuuzo ky'ogambye embeera environment gye balimu nabo tebakkiriza nnyo tebakkirizisa nnyo kutuuka ku buzira obwo okugeza omuvubuka ayinza okulima ikaza 2 ez'ennaanansi naye mu kuzirima nga bwe wawulira eyo ewanga amabira nga baagala okugatema ne tuvaayo ne tulwana nnyo ayinza okulima ikaza 2 ez'ennaanansi ng'ayagala abeereko ne kyeyeekolera ye ng'omuvubuka naye aba alima eddagala ery'ennaanansi n'abeera nga tasobola ddifuna oba bwalifuna nga liri ku bbeeyi ya waggulu n'afuna sente ezo n'asobola oddifuna naye aba yakamala okutuuka okukungula ennaanansi ezo akatale ne kadobonkana nga bw'olaba kubanga twazirima nga abeebugerere nga tuzitwala Juba South Sudan ebiseera ebimu embeera esobola okukunyigiriza n'otasobola kutuuka ku buzira obwo singa kiprotiki yagendanga n'akolera training e Kenya era bwe yali yakawangula bannakenya ne bagamba onaalabikana munnakenya anzaala omwana weeno yagenda n'akolera eri training singa teyasobola kugenda eri kwefaako ye ng'omu naffe twalisobodde kulaba ku ttenda eryo kubanga emabegako awo gavumenti yali temufuddeeko mu training seezo n'akwatagana ne banne baganda be eri ne bagenda e Kenya okukola training so embeera gy'olimu environment gy'olimu esobola okukulemesa esobola obutakuyamba kutuuka ku kooza eno ekyo kimu ekyokubiri modernity eno gye tulimu abantu baagala nnyo okukozesa tekinologi ku buli kimu naye emirundi egisinga obuzira omuntu alina okubeera ng'ataddemu amaanyi ge ag'obuntu oyinza okukozesa emmundu okutuuka ku kyotuuse naye ng'ate okozeseza nnyo omubiri gwo nga teweebaka ng'otambula mu nsiko omu eŋŋenda ezo empanvu naye olwa modernity eno eriwo abantu baagala nnyo tekinologi oyo gw'olaba oli ayagala abeere n'essimu akubire omulala essimu naye obuzira bwabeerangawo ng'omuntu ataddemu kinene nnyo mu maanyi ge mu magezi
nga bwe yeesabira okubeera n'obulamu asobole okutuuka ku ki kutenda eryo nga bwolaba mukadde waffe Nelson Mandela yasobola okulwanirira abantu be n'agenda mu kkomera ne bamusiba ate bwe yavaayo ne bamuwa obukulembeze obwo bw'amala okufuna obukulembeze n'agamba ekisanja eki kimu kakati omuntu asobola okufuuka omuzira naye ne environment gy'alimu ekosa kinene nnyo oba emuyamba kinene nnyo onarebo kingi njagala ku nsonga y'emu nga tunaatera eyabavubuka ogikwata emitendera ki omuntu gy'ayitamu okufuuka omuzira siina bwino oba akakiiko kano mu bitonotono kagoberera ki nga kagenda okufuula omuntu omuzira okujjako kyenawulira nti w'obanga olina omuntu gw'oyagala ajjukirwe ku lunaku luno ng'omuzira nti olina okuwaayo erinnyo olina odisabumitinga eri akakiiko akagenda osunsulamu ng'okujjako ekyo ekifaananyi ekyo nkikakasa bulungi nti emitendera si mitangaavu nti bannayuganda bonna bagimanyi era gwe mulimu gwe tulina omunene ogw'okulaba nti abantu tubategeeza kiddala omuntu kyalina okuyitamu okubeera omuzira nze kyendaba ekyandibadde kitusobozesa okufuna ekintu kye tugatta ku mitendera egiriwo kuba nkikakasa bulungi nti abaatandikawo enkola eno ey'okusiima abantu ku lunaku luno fenna lwetwerabiddeko balina emitendera gye baasinziirako era saagala kulabika nga akiwakanya mu bujjuvu bwakyo munnayuganda waba takuzizza lunaku luno n'ennaku endala nga talesitolo lw'abajaasi era olwo bajjukira nnyo geno eritumwene siro yasooka okuba essasa erisooka olwo lunaku lwabwe lw'abazira tulinayo women's day n'ennaku endala omuntu munnayuganda bw'atazikuza alina kyafiirwa era okugjawo ekifaananyi kyakalombolombo maye kintu ekibanga kalinga kalombolombo mukijja ne kigenda naye siima omuntu wabanga lunaku lw'abakyala ondayoabakyala abatadde uganda ku mapu sikayo Rebecca Kadaga speaker wa parliament ensi eggwanga lye lirabye nti ddala ono naakoze ekyenjawulo sikayo abantu olubanga lunaku lw'abavubuka era noonyayo abavubuka abavuddeyo ne bateeka uganda ku mapu kati olunaku lw'abazira abo abaakola ki aha naye tekitegeeza nti ate tujjukire abo bokka abaafa kuba omulama guba tegukoze eki teguvuddeyo mu bujjuvu bwalwo naye era nga tuzze ku nsonga y'emitendera nkikakasa bulungi nti munnayuganda alina okumanya obulungi emitendera omuntu gy'alina oyitamu osanga mukadde waffe yatuzaalira omubaka Theodo Sekikubo yandibadde ku lisiti y'olunaku olwaleero naye kuba erinnya teryakola ki teryaweebwayo mu kakiiko era nkikakasa bulungi nti bannaluweero wamu n'abantu baffe abalw'emiyaga tebajja kunenya gavumenti kuba tebamanya nti erinnyo olina okukola ki okuliwaayo naffe buvunaanyizibwa bwaffe ng'abantu okumanya nti kaaya alina kyakoze ku lw'eggwanga lye ng'ayita mu mawulire katuweeyo erinnya lye bamufuula omuzira tebagamba nti ate nange neekutira kajingide bwekiri ekyo ate singa akakiiko kano kakozesa structures eza wansi bat erinnya nze nsanja simalaga submeeting kanfune endorsement sekaba kangende ku LC LC eberenga omuntu emanya omuntu oyo mu kitundu omuntu agende ng'ayita mu mitendera egyo egy'enjawulo awo tujja kusobola bulungi nnyo kapicyalinga abantu abalina aba ebintu bye bakoledde community okusinga omuntu omu okulowooza era ensonga gy'ogambye nti nno omuzira alondebwa atya emabegako awo abantu babadde batunulira nnyo bannabyabufuzi bokka naye kati kitandisa okugenda nga kikaati nga cross abali mu sports abali mu bujjanjabi n'abalala naye nga erinnya ly'omuntu kalibeera endosit okuviira ddala ku LC1 gyaviira eno omuntu abeere ng'amanyikiddwa naye banaakwata emidaali gyonna batandika ogiwa ababaka olw'okuba oli ataddemu ssente mu kalulu n'afuuka omubaka ekyo si kituufu olw'okuba bw'atuuse eno nga wa NRM ne bamuwa okukulira akakiiko one of the parliamentary committees ne bamuwa obuzira ekyo nakyo kimenya etteeka naye nga kigambo kikulu nnyo abantu baffe okukifuna ate ekirala gavumenti erina ekintu kyerina okuyiga
omuzira siyo yekka akoze ebirungi eh kubanga oli agenda naloza nti nonsanja kati abadde mubako kumala ebisanja bina mbondi muzira mulimu abantu ababa bagezaako kukola obulungi naye ne bamaliriza nga bakoze bubi ku lw'obulungi bw'ekitundu okugeza nga akoze nga ge mateeka gali genkugambye oyinza okutandika ng'olina kkoze ennungi naye olw'amateeka gano amangi ge bataddewo galemesa omuntu okufuuka omuzira kubanga abaatuuka wakati awo ne bamuvunaana ne bamusingisa n'omusango ayozezza n'ayanika mu ttaka omuntu ayinza okubeera kati ekyokulabirako abantu tebasobola okufuna amangu eyo abatulaba kyekyokuba nti nno omuntu asobola okugenda mu lutalo n'alwana ekyobuyeekera ng'alwanirira kkoozi ntuufu okugeza pulezidenti Museveni yagenda mu lutalo n'alwana naye ng'ensonga eyamutwaza kubba kalulu teyali mumativu babba akalulu ka DP olaba embeera eyo kakati saawa zino ekyo bw'okigezaako akalulu nga kabbiddwa amateeka gano tegakukkiriza gano agaliwo amangu ddala obeera muyeekera naye oli ayinza okuba agenze mu kulwanirira kkoozi entuufu obuzira bwe busobole okuvaayo naye olwaleero bulabikira ku kubeera nti nno otambulira mu mateeka olw'okubanga otambulira mu mateeka omuvubuka emirundi egisinga ngera bwe nkugambye abeera constrained abeera anyigirizibwa nnyo olwa environment gy'alimu okubeera nti nno asobola okubeerako n'ettoffaali lyateeka ku ggwanga emirundi egisinga abantu baffe wabeerawo ebintu bibiri faith ne truth oliyinza okubeera n'enzikirizayo munzikirizayo n'okola obuzira munzikirizayo n'oyogera amazima amazima ago g'oba oyogedde gasobola okuyamba society enzikirizayo osobola ogikkiririzaamu n'obeerako n'obuzira bw'otuuseeko kakati ekyo kigambo kikulu nnyo era gavumenti tugikubiriza eyambeko nti omuntu bw'abeera alondebwa okubeera nti agenda kuweebwa mudaali erinnya lye ribeera approved right from okutandikira eri wansi njagala era ku kigambo kino mumuli palamenti mumuyisa bajeti si ya lwakuna luno ate mugiyisa ekirungi kuno era mujagiyisa mangu babaagala ogw'omusanvu sente zitandika okukola bajeti ekola ku mikolo nga gino mu bajeti ebaamu naye mulowooza sente ezigenda ku mikolo gino singa tugikendeeza obunene bwagyo sente ezo tezikola mu nguudo kati nga bannaffe abayita ku lwebusaabala n'olwewaffe ebuyikwe lwennyini lubi kiki mwe mukiraba mutyawonale bwe kingi ensonga eyo nsonga nkulu nnyo era nange mpagira omuteesa yenna avaayo n'agamba nti esente zino kale wabeerewo ka forensic audit wabeerewo okuzeetegereza ddala oba zikoze ekyo ekisaanyidde ojja kakasa nti ate waliwo akayitamu kyolwa ekiri kalina obeerawo kayitamu naye ate nnaku zino nkulu eri bannayuganda ffenna wogamba nti tuzijjewo ate tujasanga obuzibu kuba omuntu waabanga ddala guno gwe mukutu oguliwo ogw'okumusiima n'okijjawo ate oyinza okuleetera ddalakwenkijje omukulembeze ku lunaku lw'okuna wiiki ewedde bwe yabadde ayogerako eri paalamenti n'eggwanga yabadde ekyokulabirako ekya nads obuwumbi 2023 buli mwaka zeziweebwayo naye zikola emirimu direct rent kugula nsigo kugula bubizi kugula bubuzi ziri obuwumbi 57 ziri ezisigadde zigenda mu misaala gy'abakozi nsako yaabwe kutambula nange ntunuulira emikolo gino nga pulezidenti ajja kujja ayogerere eddakiika 15 or 2 eri eggwanga lwaki sente ezo tetuzikwata ne tuziteeka ku Bukedde TV pulezidenti najja n'ayogera eri Bukedde TV Haji Sseddunga najja ne minisita najja ne tumanya abatuwadde obukadde 10 ku Bukedde TV okusinga omukolo ogujja okutwala akawumbi akalamba ensonga era nsonga nkulu era buli omu ajja kusoosowaza kyafunamu kuba kikakasa leero afunye kaalidde ng'akajja emityana ate ajja kunyiikira nnyo ekiteeso ekyagamba ye bana bantu nga si bangu omuntu mulamu ono naye ntuula ku kakiiko aka presidential affairs committee akakiiko ako ke kayisa budget ya president ne state house
era tubeera n'okusomoza kwegamba tubeera ebigambo bibeera bingi nnyo mu kuyisa budget eyo ebeerayo budget nga ya donation ya president fe tuziyisa ensonga gyeyogedde entuufu kulwaki ssente ezigenda ku mikolo nga gino tezikendeezebwako kubanga president ajja kituufu nayogerera eddakiika 10 ekisinza okutatanya eggwanga lino kwe kubeera nti abantu bennyini tebalina mwoyo gwa ggwanga kubanga tolabira ddala ngaekyo ekintu kyangu oba omuntu asobola okutambula okuva e Kasese n'atambula okuva e Kenya n'atuuka wane Namugongo naye njagala okukakasa ne t-shirt zogambye nti abantu bajja nga bambadde olunaku okusoosowaza olunaku ne lubeera nga lwa kibiina kyokka abantu bennyini ojja kwesanga bataddewo looleezi basombye okujja ku venue okujja ku venue nga bataddewo emmotoka okusomba abantu bafaabo kituufu abantu bafa ogondeezebwamuuka embeera eya bulijjo naye abantu bateekeddwa okutegeera nze nagendako e Burundi ebeerayo ennaku balwakubiri oba lwakuna ngaolwo lwakulongoosa buli omu n'akeera n'alongoosa ekifo waali era ng'abantu tebakeera mu offices ng'omuntu akeera saawa 12 paka saawa 4 nga buli omu ali mu kulongoosa kifo waali nga ne bovuga emmotoka okuva ano paka mbaale kasita ovugira mu budde obwo ng'abantu kye baliko kakati obuzibu bwe tusinza okubeera nabo wano mu ggwanga kwe kubeera nti nno n'abakulembeze ku ntikko eggwanga balirina naye ate si ku mutima kubanga osobola okuteekawo biliyoni nga 5 manya miliyoni nga 5 nga zigenda kukola ku ekyo naye nga te ssente ezo zisobola okubeera kuno kyezikola ekirala okupangisa public address system n'okupangisa tenti n'entebe nga ssente ezo nyingi nnyo ku nteekateeka naye nga ssente ezo nange ndi omu kubagamba nditwali badde tetuzimalira nnyo mu bintu biri wabula zisobole okuyamba ebitundu ebyenjawulo kati nga mitiyana eyinza okuba ebadde ezeetaaga n'okusinga omukolo omukolo kituufu gubaddeyo fenna tugwenyumiririzaamu naye ojja kwesanga nga ssente ezikoze nyingi nnyo nga te disitulikiti ebadde ezeetaaga ezimu bandi badde baziwa Bukedde TV ezisigadde ne baziwa ab'emitiyana ebadde ejja okuba emikolo yate okimanyi nti wobalabalamu abazira n'obabalira ekikozeseza kyebakozeseza okutegeka omukolo ate kijireyo ddala omulamula siibulira ddala onalibwe siibule mukulu atera kaya nsaba okukozesa omukisa guno okwongera okwebaza omu ne management ya Bukedde TV olw'omukisa guno gumpeereddwa bakama bange bannamawokota w'amaserengeta nange nsaba era okwongera okubeebaza mwebale kunteekamu bwesige okubaweereza era mbakakasa bane ku myaka gino tufiirawo okubaweereza kuba ffeesi tetunoonya buzira ne tunoonya buweereza eri abantu baffe banatufuula ki kyetuli kyetujja okufuuka era mbeebaza nnyo temuva ku Bukedde TV mukama abakuume mukama abakulembe lunaku lwaggulo Bugerere yabadde esamba twasambye ne ttiimu emu yabadde evayiga ng'eyo mu kwetegekera empaka z'amasaza era tugenda kutandika kusamba na Kyaggwe bali twasobodde obba ku basatu ku emu nze kyamaani w'essaza ly'e Bugerere mu by'emizannyo kale nina essuubi era abantu bange mbakunga okwenyigira mu nteekateeka eno bannayuganda mwenna abali eyo mbeebaza okuba nti nombadde mutunize in okutulaba n'okubaganya ebirowoozo nange puroguraamu eno ngikkiririzaamu kinneewunyisiza nti akadde kaweddeyo naye nga mu bye tukkaanyizzaako wano bibadde nga bibiri omuzira alondebwe okuva wansi ng'aliko approval okuva mu mitendera egyo ekirala ekyokubiri n'abavubuka batutunuulire mu bukozi bwaffe obw'emirimu n'ettafaayire tubatutadde ku ggwanga naye ng'abantu b'amaserengeta ga ntenjeru mu ssaza lya Ssaabasajja ery'e Bugerere mbatumidde nnyo nange kanga teeka ekyokusatu nti ssente ezo ennyingi baziteekenga ku mikutu ng'egyaffe gino Bukedde TV Bukedde Radio n'olupapula bannange tubaweereze bingi ssente zikendeere mbebazi okubeeramu naffe olunaku olw'enkya tujja kubeera mu lufula nga abakinjaji batikka Katikkiro ettafaali mwebalire ddala ebirowoozo bye muwaddeyo mbaagaliza ekiro ekirungi.